Mulungi era omuwuliza mulungi omukutu ogwa The Still Hope yonna gy'osinzira okuba nga ate otulabira. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo omwoyo omutukuvu jangu otukulembere. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omwana tusabidde. Amiina. Kale olunaku olwaleero omusumba Wilson Bugembe abadde ne konsati era mu bagenyi abayite ayise Pastor Aloysius Bugingo Nunzima Nunzima. Abeerewo ku konsati eyo. Bali kuteekateeka konsati yanga 8. Baliteekateeka 8 ogw'omunaana. Kati amwaniriza. Buli konsati. Buli konsati. Agiwe omukisa. Webale. Kituufu. Kaakati mu bibaddewo bibadde interesting kwe kubanga omusumba bamusabidde essaala. Essaala ey'ensonga. Enyenyeza n'ebitooke. Ne bigwa. Nawe tewabadde bitooke. Tewabadde Babadde bizimbe. Bizimbe. Enyenyeza n'ebisenge. Afune omukyala. Abamusabira essaala. Hajji yali awo ali mu kwekozaakoza. Obeera n'ekivubuka ewaka ng'olaba tekinyeenya. Weeta buleesi muwala. Nampaka. Ne basibira mu nju. Wiikisi bbiri. Wiikisi bbiri. N'olinda alizaati. Tulabe. Hajji, Bugembe, Musumba Bugingo yeevuddemu. Agamba owaayi. Nze njagala obeere n'amaka. Wadde agange gali tereere nga nnyindo ya nte. Naye Gwe tegakwasa masanda. Gali tereere, njagala obeere neki? N'amaka. Naye kakubule mu bantu bannayuganda kye basinze okulindirira kwe kulaba omusumba Wilson Bugembe ng'abagamba nfunye omuntu era wuuno. Abalaze. Mabegako ewalogo simanyi bwe baalaga, simanyi dokita bikyawo. Dokita. Abaana ne basuddiya, ne Bagamba bannaye basuddiya. tuvudde ku luggya. Aba. Ne bigaana. Omanyi ag'ennyana? Amata. Ganywebwa mu ki? Muwangaazi. Naye kati musumba kamusabidde. Bintu bigenda kutereera. Katonda wange. Bintu biteredde. Katubawo essaala eyo, tomanya naawe oyinza ogitoolera eyo yonna gy'oli. Ekyamagero ne kikutomera ne kisooka ggwe ate. Ekimugwira. Ekyo ennaku zino abasajja tebaagala kuwasa. Ekyo kyo kituufu. Kituufu. Abalejjalejja babatutte obwongo. Ate ekyokubiri batta obuvunaanyizibwa. Kyekibagaana owasa. Gwe zaakameze eza buli lunaku. Tezitabuka. Tebazirina ate tebaagala kukola. Tebaagala kukola. Kati saawa zino nga wali politics bakeera mu center. Kituufu. Ne bakola analysis ya district yonna. Namba. Ne bakwata ya region. Ne bakola analysis ya Uganda yonna. Ne bafuluma ebweru w'eggwanga. Ne baddayo waka ne basaba emmere. Naye Mukama Katonda wa. Kati okuwa essaala eyo tusobole okuba nga ye tukomawo. Katonda akuwa omukyala atafumbirwa celebrity. Afumbirwa Wilson Bugembe. Omukyala atagenda kwejjusisa. Ozaale abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, kubanga Bayibuli bw'etugamba mu Yeremiya ssuula 29, lunyiriri olwokutaano olw'omukaaga, etugamba okuzimba ennyumba, ennyumba Mukama agikuzimbidde, etugamba okusimba ensuku, aw'okulya emmere olinawo, etugamba nti ekyo nga kiwedde tuwase abakazi. Era Bayibuli egamba kuwasa abakazi mulembe guno ogwakyamakyama ogulimu abali b'ebisiyaga, ng'oli agamba yawasiza naye nga wasiza musajja munne. Ekyo kigende mu nsi enkalu ate ne Mukama akyokereyo. Owase omukazi, muzaale abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala, naffe tusanyuke tugambe tulabye Bugembe n'omukyala n'abaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyo kibeerewo nno mangu, tuleme okuddamu okujaguza nga tucelebratinga ennyimba ng'oli wekka. Katonda akikole. I'm not joking at all. In prayers they don't joke. Katonda akikole mu bwangu. Emyaka gy'otuuseemu gye egy'okuzaala, ofune omuntu akuyita taata nga si wa church. Church batuyita ba daddy, naye nga baana ba Katonda, naye tugamba omwana owuwo omuntumbwe. Kusabidde embaga eyo, era nange ndikola contribution ate ndigibeerako mu linnya lya Kristo Katonda nga atuwadde obulamu. Katonda ayongere okugaziya ensalo zo, abakulu bonna b'oyise bakiwuliriremu emirembe, bajje mu konsati baveemu nga emyoyo gyabwe bagiwadde Katonda nga tewali yejjusa. Uganda yonna tugiyise okubeera mu konsati mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Ngiwulidde. Eh, abagamba ebadde powerful. Powerful. Eh, eyugumiza neki? N'ekibira. N'ebizimbe awo. Ebizimbe. Naye nze gye buva ne gye bulaga abagamba biri bintu ebyo Biri bibiri. Bye mulina okulindirira n'obugumiikiriza ennyo. Nga tetupakuka. Ng'ate mutaddemu essaala. Esitatimenti yange nagikola 2021. Mpulira. Tajjukira era gwe asobola olaba vidiyo ezasooka. Osobola okuddayo ne weetegereza ki? Vidiyo ezo. Vidiyo ezo. Mpulira. Nabagambye ekintu ekiyitibwa Pentagon. Tugenda gizimba. N'ekintu kya Bugembe okuwasa. Ekyo ganyana. Sireka naawe. Awo. Leka tujja kuwasa. Aye kya Bugembe kyalibeerako kalekaleko. Kyo kyangu mukko. Ekyokuwasa? Kisobola okukutuka. Kyangu ky'okukutuka. Ate tetuzimbe. Pentagon. Eyo Pentagon mugiveeko. Sonda. Nabagamba 2021. Sendika. Nga bali mu kusonda awo speed eriwa? Eri waggulu. Mbagamba ekiyitibwa Pentagon. Tukyesonyiwe. Kiri tekibanga nayo. Kasita batuwa essuubi. Eryasi. Nti tujja kuzimba buli boolwo. Solooza. Sindikayo, simanyi banyiga mmeka. Ajja kumpeereza gundi. Bateereyo abiri. Musumba agule ku bitumbuwa. Yeeriireko. Ate kati akole ki? Asobola osula ennyala nga ezisente ziri awo. Ezo sente za Mukama ezo tulina okuzimba. Kituufu. Manyi olina Aye okuziba. akubulire. Kati nga gwe oba ogenda ozimba ennyumba. Oyinza okulema okugizimba completely. Naye osobola okulaga phases n'abantu naga kituufu. Esente eziriwo kyokka tezimala musingi. Ate kati olaba ekintu ekyo abaavu bwe bakola ebyo. Twagala tukole lumu ekintu finish tukiveeko. Anti osika ekitajja. Ddiba lya nkoko. Linda kigweyo. Muganda agamba fumita ki? Mugira. Kaakati Pentagon ge mazima agakaawa. Si nti sijagala ezimbibwe. Aye njagala nnyo. Ojagala nnyo. Ekyo kirungi. Kirungi mu mubiri gwa Kristo. Nnyo. Naye ng'ekyamazima teriiyo. Tukkirize. Tugaane. Wabala ebintu ebibi bye mutaagala kukkiriza. Naye ng'ekintu ekiyitibwa Pentagon ku Kananira ndi awo. Tusigaze gundi. Musabe nnyo abazzukulu abazzukulu bammwe. Babeerewo. Be bayinza okulaba nga abazzukulu abazzukulu be be bagizimbye. Katonda wange. Kyogamba tusigaze sketch map. Batukubira sketch. Asa babalagako ku TV. Kyaggwa. Sketch. Temwagiraba. Twagiraba. Ate kati kiki? Aha, ekyo kyo kizibu naye kakati Musumba bamuwadde ssaala. Bamusabidde. Ey'okola ki? Ey'okuwasa. Ey'okuwasa. Naye muganda wange waliwo akusabira ssaala. N'ogamba lwa naakola nte ne naligyewo ettwe lyange. Nga tolina kyakola. Akuba njagala funding. Naye nga mazima saalikiriza. Njagala buwagizi naye nga, Saalikiriza. Kira Mama Fiina okukwata ku mutwe n'akusabira Mukama akuwe eggulu. Mama Fiina. Mukama akuwe eggulu. Kuva kukozesa. Mazima ezo ge banyingiza mu bigali. Yinza okwagala okuddukawo. Gamba toba stable. Kiba kyewuunyisa. Kyewuunyisa ng'ente enzirugavu okuvaamu amaki. Amata ameeru. Amata ameeru. Mpulira. Sajja wattu oyo. Yeebale omuwa ssaala. Noze. Ssaala eyo nze yeebale gimuwa. Naye singa ne Bugingo naye, singa ne Bugemi naye akyuse. N'amusabira. N'amugamba atya? Buli kimu ayina. Obufumbo obutereere. Restoration. Obukozi bwe obujja. Kale oyinza okunsabira nfune obwange naye nebeera ng'obubu. Nedda, ffe N'onva ku ffuta lyo. Ebyaffe kale wakuba ffe ebiri, ebyaffe bitonotono. Ebirwa? Ebyaffe bitonotono. Ate obutono bwe bwangu bw'okusootinga. Ate kati sooka ofune. Funa. Ate nfune nga gwe gwe nsabidde ofuna ebyo biyuuga. Mwana wange kankubulire ensi eno. Mubeere balisabidde muzeeyi. Nani nsabidde muzeeyi? Twala amafuta. Mukama azze bujja obufumbo bwo. Mpulira. Haga ya mufulumule. Nezabadde ateeseteese okukuwa yandizisesemi ate azikuwa, neze yakuwa azikusaba. Eh. Lankyawa y'okummande Eh. bwe byawandiikibwa. Ederifaaful Bayinza okusabula gwe. Ne bakuleka ne mukubiro. Katonda wange, eri mpiso. Teyesiga mwana. Era okola ola we yalina ekivulu luli. Musumba era bamuyita. Bamuyita. We yadda yamukola ki? Yakuba ku mutwe. Yakuba oli. Agamukola nagenza awantu awamu. Emyenge emyenge gyetala. Gyetala. Yakuba oli wiiki nambala nkyawa. N'atamuleka ku ttaka. Ota. Era amuyise. Amukomezaawo. Fuba oleme munyiiza. Tetenkanya nnyo. Katonda wange, naye naba emyaka 2 mu maaso. Ajja mukolako. Ajja kusabula. Ndi mubiri w'egiti. Oyo ye muveeko. Salina mukwano. Wakusanga ositama. Totawaana. Wena mu maaso. Tolekerezaawo. Kubeera agenda kyogera. Naye amugende muwagire musumba. Tumukubira akalango. Tumukubira akalango. Nga 8. Lwakuba. Ogenda sangayo. Ab'amaviiri. Ate ye Mukama yamuyitamu abo. Ozi Mukama akwolesebwako bwekwo. Yamuyitamu abo abayimbi. Akaseera kaabakyuka. Tomanya. Nze ndaba yabafaanana. Abakyukira mu mutima. Yabafaanana. Naye bale tusabire musumba. Sumba ne Sara gy'asabye nange njagadde. Afune omukyala. Kimami. Kimami. Okimanyi abaana bali awo ku gundi ku worship house awo. Nga tebajja kusaba. Tebajja kusaba. Bajja kutega nyeebwa. Bafune ku message. Mba mpitawo omusumba n'afuna okwolesebwa. N'andaba. Mukama n'amwaga nti yenze. Mu mwoyo. Tewalaba yava e Saudi. Mbu yali Mukama n'amulaga buti. Namulaba. Kazi wano n'omulala nga nna Sitaani yagesegesa oli. Adda ne mukati. Naye yeesigama. Mukama akyalaga gwe wekka. Kati ebyo byonna musumba okubimala wamma weefunire maama oleete. Olaba oli emizimu eginaamulinnya ng'olina omukyala. Olina omukyala. Nti ate Mukama yandaze. Oyo alina kuvaawo. Saba ate gibalinnya. Gibalinnya. Mukama yandaze nti eyo longo namba. Nze yali omutuufu. Wakubiwafu. Nze yali omutuufu oyo gw'olina Mukama yamugaana. Babikola basisita naawe. Babikola Sitaani amulimbalimba. Najja n'okwolesebwa okuki? Okufu. Naye sumba tumusabire. Tumusabire. Afune. Kanisa enyuma nga maama atudde mu wali. Ekyo kituufu. Ne taata ali wali. N'ebibala by'olubuto nga nabyo birabikako. Naye tomanya nga Mukama yamugamba. Ebyokuwasa biveeko. Pawulo nti. Pawulo yagamba obanga Mukama ekisa kikuwa. Kikuwa. Tomanya nga omusajja Mukama amuwa ekisa kye. Oyo sikimulabamu. Lwaki? Oyo takirina naawe. Tekiriwo. Takirina muganda wange. Ekisa kitono. Mukama amuyambe. Mukama amuyambe afune omuntu. Ng'essaala musumba gy'adde asaba. Aleme kufumbirwa, aleme mulabira mu tuluba ya sereebu. Tefunya sereebu awedde emirimu. Awedde emirimu. Wabula alabe omusajja ate omuweereza. Muweereza. Taata w'abaana. Kituufu nnyo. Awajja kukakkana naye bw'anaajja nga afumbiddwa sereebu. Ebya sereebu biggwawo. Ne bifuuka celebrity. Ate bw'ofumbira nga sereebu ogenda kukwatibwa obujja. Abandi buli gw'onoomulaba naye. Ekyo kituufu. Ojja lowooza, ayagala kuggyako kiri. Kyewafuna. Naye omulala mutuluba ya taata ate omuweereza. Ebyo byonna obidda ku maviivi. N'osaba. Luwangulira awo ga Mukama gw'aba akuuma. Ezisobola. Kituufu. So Mukama amuyamba, otherwise ennaku zino ebicupuli bisusse. Biyitirivu. Sitaani ayinza omuluka ekicupuli ne kijja ne kisaasaanya House of Prayer. Manya gundi. Worship Worship House. House. Nfo gy'okufuuka Worship House ne nfuuka Chaos House. Chaos House. Katonda wange bw'ozannya ne Sitaani. Awo wokka wakyamubalidde awo. Awo. Amutegedde awo. Agiranga ne mamaaza. Ajja kiwulira. Katonda wange awo. Era wakolera era. Mujja mulaba nga naye atandika kwogera ebitakwatagana. Nga bikyukakyuka. Tegabala akati mukama owo yagamba nti obeera n'omu. Yate oyogera bwotyo naba ku kavidiyo ng'agamba ndake mu bayibuli nti owedduuka toba na mwenge. Kitegeera alade mubeere ki egendereza, musabire mukama amulungamire. Kituufu. Olwo olunaku amaaso gabeere myamyamya myamyamya kubanga bazibiridde. Bayinza okugaziba. Naye muganda wange kagamba ngo lwaki tukasaza? Nze manyi lwaki njogera. Nze mmanyi lwaki njogera ku bintu bibiri, ku Pentagon ne Pasita Bugembe okuwasa. Ekyo baaba njogera nkolola baala kizibu nnyo nga wokiwulira. Kigumaaza. Ngente eri ku kyoto weefoozesa Badda. Abapeera lumu bajana bajja basula mu studio, ajja yiwako awo amayinja, aye bajja gafuula ntebe basabiremu. Mukama bampeera omukisa. Kale webale kubanga otulaba. Kasetolemu ku katono tudda. Esebo. Simanyi kyagudde emmengo w'omukulu. Emmengo ate wavuddeyo akalala. Katikkiro. Ono wafe mwenyini. Avuddemu omwasi omulala. Yesu tawonya sirimu. Leka naawe. Yesu tawonya sirimu. Byabulimba. Ebyemmengo tebanga bibukudde mu mukulu. Byandibanga muno manyi ebinyumya omukulu bigira mangu. Tukomewo, katukomewo mu dakika ntono.